General Zamba, they are so called Motegakera Shom Kampala. Elayo muyimbi ayimba ngabi ayimba. Ayas chasinzo okufuna abantu abangi ekyaddondo. Bakola koi koi kwa koi koi. Yasubitegera naye abantu bajja ne babitegera bayingira abangi kolo. So ne lifuna kasente. So mukulisayo ye bali koma we butaka. Bagaliza birungi ereri. Okay. Muyimbi wange General asoka agira alindako. Oba yagala kola kolabo naye asoka muyimbire akayimba ka kampeni kamu. Nambe munaba biri tulina tuli muteka teka ne Lion Rich ne Kenya West muzeyi bayino kuyimba nabo Kenya West ne Lion Rich ne twali twagala ne Brown Chris Brown naye nagamba toyo naita imba bulungi so tujja kwe sawa bantu Chris Brown taimba bulungi so nagamba embasu kolabo inamunyumira yaba Abba Kenya West oba aha naye ate nabade musaba akirize ne kanda bongoma na kole olumu ne kanda bongoma kubanga emyaka jabo jejo myaka akaga bakubanga ndongo ya bazaire ne kada ade muzeyi yetayagala music wa bakadde chibola kuba rap za bavuka kuba rap ade twina en album ya fempia tusubiro jitongoza mu gokubiri omugo okubira wa mugo kusatu mwaka ogujja tujja kubera kololo okuyingira kwa bwerere okufuluma kalulu kasugama tukuwa na kalungu ufuruma mbo ndaga vera u ateka tunamukodashi ok wadembe okay. Bie vyo mzee itagenda kuimba na vana mzee ya ina kuimba na vana international nga ye mzee is an international artist so mzee ito jamuli ita kuimba na vana vawa na vili Uganda mzee ina kuimba mwezo kategori zenku gambi okay. Wataba Abba aja kuwela Kenya West aja kuwela Lionel Rich. Those are his targets. Okay. I'm president of Uganda. Navy singer, I did to Yakuza, Kudiraba, Chara, President, which team was. Stagging the younger Muyimbi. Again, the younger president of Uganda. Yes. Navy singer, I know Kuza. Abayi nokubuuza bemwagala okumanya kukwata ku retreat mwena kunoonya mukyala honere mu mutuuza ne n'omukyala Sophie Columbia president w'abayimbi yes bwemba mwalina ebirala ebisingawo awo osobola okubutuukirira abayambi ba president owekitiibwa mukyala Jennifer Fulfiga oba owekitiibwa Catherine Kusasira oba owekitiibwa Buchaman.